nga bakatwewungu tamanyi musajja n'akuteerawo embeera emukuba n'afunya n'akwata ettaayi ebyo ndowooza batera obbakwata si bwe kiri mukkiriza ntegerekese n'agamba ekirala nti la yada asaahu ala atiqihi tajja kaggo ku bibegaabega kathiru safar atambula nnyo kyala tebaagala nnyo musajja atambula safaari ogenze toliiwo maze emyezi 4 oba wakatuuka n'ogenda toliiwo mu makaago maze emyaka 5 oli mitala w'amayanja omukyala gy'akulira ku ssimu tebalaba mubakozesa n'ebikolwa ebikyamu era ekyo nkyewuunya ne muteekako vidiyo koolo n'oyambula omukyala bw'akulageko akulageko ku ki ebikolwa by'abantu baseegu neweeyambula naye neyeyambula obufumbo si bwa ku ssimu olina kubeera wali muki toyambuliranga mukyala ku ssimu era naawe omukyala amagezi g'enkuwa tewabangayo omusajja ne bw'aba yakugatta n'akwambula ne muteekako vidiyo koolo n'omulaga ebitundu bye eby'ekyama ne mubeera awo mbu mulinga abali mu nsonga z'obufumbo n'omutuusa n'ogenda ne weebaka bikolwa by'abantu baseegu nga kijja kitya bw'akulikoodinga bwe mwawukana n'abisaasaanya wenna weereeza obwereere subhanallah tugalwa ebintu ebyewuunyisa gwe obwereere bwogwo bunyuma okulaba mu kamera ezo enkoba zo nino olaba abantu nga batuuse ku ddaala eri ebyo bikolwa by'abantu baseegu muntu ow'obuvunaanyizibwa oba oyagala okubeera ne mukyala obeera waali obufumbo si bwa ku masimu naye kyembadde njagalamu nti abakyala tebaagala musajja akola ki wa safaari akatono ebadde point nabbi yamugamba nti ankihi Usaama amagezi g'enkuwa fumbirwa Usaama naye Zaidi ono fasaaluuku la maala lahu musajja mukono gaamu talina kasente olaba nabbi bw'ataawa mukyala amagezi kufumbirwa musajja atata tegerekisi tata mwavu ekyembadeko nti obwavu bubi olaba nabbi yatuuka n'okuwa omukyala amagezi aleme kugenda na musajja atata kasente atakalina kati bw'ofunanga omukyala akugumidde mu mbeera ey'obutaba na kasente weebazanga nnyo Allah ne bw'obeeranga mu swala musabire ntegerekisi mukole ki musabire ate ne mbeeramu abakyala abazibu ennyo ku ssente musajja omu yannyumiza emabega awo mwezi guno ogwalamanzaani gwe twakavaamu yafuna ddiiru ya bukadde 1,000 bw'amala okufuna ddiiru ya bukadde 1,000 mukyala we n'amanya nti Hajji afunye ssente obukadde 10 era omusajja n'aziteeka ku akawunti akati n'akwatayo emitwalo 2 n'agawa omukyala n'amugamba nti ezo zizo amuweeyo ku ssente omukyala n'azizira n'amugamba nti ku bukadde 10 n'ompaako emitwalo 2 oliba osobodde okuzongerako olimpa bw'oba tosobola kuzongerako ssente zo zitwale oza mulaba abakyala betulina naye obuuza ekibuuzo nti emitwalo 2 bagamuwadde abadde akoze mulimu ki wabula okumanyako obumanyi akoze mulimu ki kati mulimu abakyala nga bo tebasiima era yazikwata n'azimuddiza n'amugamba onoozongerako onompa
n'aŋŋamba nkoze ntya nembuga zimugjeeko oyo si mukyala tasiima gw'owadde obuwi n'agamba nti olina kwongerako etali bizinesi nti ddiiru ebaddeyo abafumbo bameka nti mutaddemu amaanyi nti atujja gaba nange ebaluse naye omuntu n'akwata emitwalo 2 n'agakuwa n'ogamukuba mu maaso n'oga ojja kumala kwongerako gwe nga olina 10 kati tulina okumanya abantu bano betuwangala nabo nti si bangu ate nga nammwe abasajja temuli bangu ekisookera ddala fe abasajja Mungu yatuwa ekintu eki laavu yaffe yakaseera erinnyira mu bikunta si bwe kiri erinnyira mu biki kubanga eno gye tubeera ebbali tubeera n'emitawaana mingi tutagala onoonya ssente onoonya riziki baana baddayo ku masomero ezaale nti zikubanja oyagala muve mu muzigo mufune poloti byolowooza biki kati yo omukyala ayagala mbu bambi bulira nti omusindikire ka mesegi akamulaga nti ekyemisana kigenze kitya osiibye otya obwo obudde ani abulina era obwo obudde butera kubeerawo ndowooza nga mukyali muhane mmuunu naye otagala oli ku boodabooda bakuyise ofuneyo gumu kitundu ogenda mu ndeeba bakuvuga ng'olina obudde obugira ku ssimu ayagala addeyo omusituleko okuuye olina emitawaana gy'ogenza okukola tofunye riziki obudde obusitula oyo obujjawa n'amaanyi buvaawa kati bo bamanyi nti laavu byebyo okumusitula kumubembejja kumukola ki ekitali kiki ekitaalibadde kibi naye bannayuganda obwavu obwatwambala ate nga tusikira busikire ate nga bukyatwambala essanyu eriseka olirijjawa oddaawo osekerere bw'olabanga bbaawo atuuse awaka n'asekako naawe weebaze kubanga abasajja babeera n'emitawaana miki mingi miyitirivu abamu banoonya ne riziki basanyuse abakyala nga banoonyeza mu haramu naye naagaa nti nga wallahi ne haramu oyo omusajja oyo ayinza obutayingira jjana nga haramu agenda musiba mu bbaliro naye nga ayagala kusanyusa muki naye n'otuuka awaka omukyala n'omwana atakola ki n'atasiima naye nga tamanyi kutagala kwotagalamu tamanyi zivaawa n'akwenkanyankanya nabe eri kayanja naga naye gwe atalinayo ku mmoroka nga eri kayanja mukyala we avuga emmoroka ye buli musajja gwalaba akwenkanyankanya naye alowooza mwenkana kakati obwavu obuyitiridde mu maki mu maka kizibu tusaba Allah bututaase ensonga endala nagyogerako wano mu bitabangula abantu mu maka ensonga ya ssimu eno essimu butwa kasita abafumbo beesembereza essimu ne batagikozesa bulungi y'ensibuko y'okutabuka naddala ku mulembe guno gwe tulimu sookera ddala tulina abakyala boonoonefu tulina abasajja boonoonefu abasajja bakwana abakyala abafumbo mukyala ali ku ssimu bw'aseereza bw'aweereza message ali nno mu buliri kati essimu eno butwa kyova olaba nabagamba mutwale obuvunaanyizibwa obw'ekika ekyawaggulu omukyala tagezanga n'akulimbalimba nti tolina access eyaza ssimu ye agamaanyi ogalina okugjako ekikusumbuwa kiri ekintu eki bwasse kibottebwo na butasalawo naye access ekebera essimu y'omukyala ya musajja ne bw'aba ye yagyegulira aleme kulimbalimba nti si gwe wagigula akolereko gasiya olina obuvunaanyizibwa ogikebera
Ntegerekese for security purpose. Niyo genda okulaba abakyala aboononefu ate be bawoggana ng'agikebera atya ajagaza ati etaliimu kakica lwaki tebagikebera. Mutwale obuvunaanyizibwa okukebera ku bantu bammwe lwe mujja okutegeera abantu be mulina benkana ki. Olwaleero temulabye akatambi akabadde katambula ku social media ak'omukyala eyakolaganye n'abantu bamutemera ebbaawo amagulu naye ng'amutemera nno ku ki? Yatunze bulooka emitwalo 9 bwe kiti n'akolagana n'abantu abatemu. Allah era kwe yayisiriza n'amutaasa nti be yakubira amasimu bajje batemula omusajja ono nga basaayidi ne bamulikoodinga bulungi nga n'ejjambiya yagitegeka nti yafunye emitwalo 9 bwe mutuuka mu mutemeka amagulu. Omukyala mutunulidde ng'ayogera ng'agamba nti nabadde ekigendererwa kyange nadde saagala kumutta nadde njagala bamutemeka amagulu kweza essente 9 tumujjanjabeko ezisigadde nange nzikozese. Naye okumanya abasajja bajjula obwa ssekibotte omukyala asobola okukaaba bw'atyo ayi n'osanga ng'omusajja bali naye ng'amuzizza nze nkulayira Mungu bw'aba wange lwakubeera si wange naye bw'aba wange. Awo wennyini we muleetera ebikunta bye ku poliisi ne muga nti ebyange naawe bikoze ki? Woolabidde ku ekyo kolwa ekiddako ki? Niyo ogenda okulaba beekabyakaaba obuziga bwabwe obwo obwaggoonya. Nsonyiwa butamanya nga wamanya abakyala bwe tuzaala tuwunga. Owunga ki? Nga tewawunze bagende bagatemeko taatawo. Owungira ku bbaawo. Oba engeri gye muwunga senga wagambye batemeko maamawo oba mwannyoko oba omwana naye owungira ku musajja. Abantu abo mbegendereze era ebyo mwebaka ne mubulizaako naddala nga mulina obusambattuko mu maka mubeere beegendereza nnyo. Ntegerekese bino bye mugira abantu abamu beegendereze bino bye bigira oli n'akuwa akatundu akali special ako ka haaji tekakwatwako biveeko. Sooka oweeko abaana be nywako olwo naawe onywe muve ku butunda bwa kitammwe muveeyo mu ddiiro. Mulimbuulira tulisinkana emagombe naye ekitali ekyo mwegendereze. Omuntu ayagala okutemera ku bba bw'alinamu abaana abasukka 3 amutemeka amagulu ku mitwalo 9 n'akolagana n'abantu bajje bamuteme. Olwo wawulira nti olina obukadde 5 beekaabyawo obuzigo obutaliimu obw'ekitemu bwennyini. Kakati baganda bange ekigambo ky'essimu mukitwale nti kikulu awaka. Ntegerekese abafumbo balina okuba nga essimu tezibafuukira kizibu. Muno omukyala byawoza essimu yange bewange be banjingulira togirinaako buyinza. Omukyala bw'aba wuwo omulinako obuyinza ku buli kintu kyonna. Gikebere leeta ndaba essimu bani abakubirakubira ne bagamba omulundi ogwayita era okumanya abakyala baganda bange abasiraamu abakyala boononefu bwe namala okubagamba wano nti abakyala bakyusa amannya g'abasajja ababasigula ne bagateekako mannya g'abakyala. Abakyala abannumba mu inbox ne baŋŋamba ebintu ebyo wabitegedde otya lwaki otulabulira abasajja abo bayitirivu tubalabula. Olabako erinnya Zaidi oba n'agamba taata muto ey'omusajja n'agiteekako Mariyamu Nalooga naye nga yamuganzi. Gw'olaba Mariyamu akuba oba Hajjati Nnaalongo naye nga musoke yagiriko.
nga musoke yakuba. Ntegerekese kati oba Ssekibbo tebambi bubaveemu mubeere bantu babuvunaanyizibwa awaka ebyetaagisa okubikebera okulaga nti nze nkufuga bikozese buyinza buli miki mu mikono gyo. Abakyala abasinga obungi era beemakula nnyo mu masimu g'abasajja n'omusanga nga yeemakula ogenze kunaaba agirimu agitaganjula alabe ani akkubira. Naye nze ffenna tulina abakyala, omu ku bakyala bange yali yeemakulira nnyo ku ssimu yange, ngenze ku subuhi nadda asoma asimbye n'olukono. Kye nakola najjayo yakubiri, saamunyega bigambo biwanvu ne mugaaba omalirize waliwo n'eno ne ngenda kwazikaali zange. Naye nkulayirira Mungu okuva olwo ne bwagirabaawo tagiddangamu. Akati gwe olina okufiiringa feel free. Ntegerekese naye omusanze agikutteko ogimusiseko gyagaza ki? Okebera ki? Kati okebera ki? Kitegeeza mulimu ebiki bikyamu by'otayagala akole ki? Naye gwe omusanga asimbye olukono akebera muwe akubiri omugee nti neeno w'omalirize waliwo eno naye ogikebere. Kati essimu mugitwale nti butwa awaka etabula amaka ag'abantu, ereeta olugambo, erina ebintu biki bingi nnyo. Allah bwe yali atunyumiza ng'atulaga obukulu bw'amaka oba obukulu bw'obufumbo, Allah yagamba nti wa min ayatihi an khalaqa lakum, mu bimu ebiraga obubonero bwa Allah bwe yatutonderako. Ebiraga obuyinza bwe Allah kwe kubeera nga Allah yabatonda. Tuli fena najja muffe abasajja abakyala. Mumanyi bulungi nti Allah bwe yatonda Adamu yamulabaawo n'amutondera Hawa, n'amubuuza nti ono lwaki omuntondedde? N'amugamba osobole okutebenkera gy'akola ki? Kitegeeza omukyala yatebenkeza omusajja. Bw'oba olina omukyala awaka nga ye nannyini kuleeta buvuyo waka, tonnafuna mukyala. Kubanga Allah agamba nti waja'ala bainakum mawadda wa rahma. Wa min ayati an khalaqa lakum wa fi anfusikum litaskunu ilayha. Abakyala abo musobole okutebenkera gye bali be babatebenkeza. Gwe olutalo lwo lwangu nnyo lwakuzikira awaka, naye olw'omukyala, kubanga omukyala Katonda yamuwa amaanyi mu maka ebitundu biringa 78 ya amaanyi ge gaalina awaka. Mu amaanyi g'abasajja gali mu maso, bode olabika oli muwagguufu, naye omukyala yakusinza amaanyi, ye amaanyi ge gabeera wano. Ayogera akagambo aka ne kakukaabya emyaka egi, ayogera akagambo aka ne katakuwomesa mmere, n'ayogera ekigambo eki gw'obadde weesunze nti ova eno leero weesunze, amaanyi ne gafa apatayiti ya nnaku ezi nga togirabangako. Yate bw'osanga ku basajja bambi abakuzeekuze nga apatayiti ye yakumala kusonda, n'ayogera ekigambo kimu oyinza okumala omwezi nga toddangamu kuwanga, okyakirowoozaako. Kati bo amaanyi gaabwe ebitundu 78 amaanyi gaabwe bye bagalina, bo bagirisa bwongo. Oyinza kuddayo obuzibu oti ng'atumbidde nga tolina kye waamukoze, ng'anyiize bunyiizi, tayogera, n'ojja booti n'akaveerako ne chipusizo ne weeyisaayisa mami ng'akutunulira bw'ati, n'onoonya w'okateeka ne weenoonyezaawo era n'okateekawo, n'adda ku limooti ye bw'ati. Ekyo kyokka ne kikusiriiza, oga ate namukoze eki?
era nsaasira mmwe abalina omukyalo omu oba mwe muli mu nsi ki kubanga bambi omuntu alina omukyalo omu omusaasira omuntu ng'alina omukyalo omu akonkona awaka nga weeyiddamu abeeno abeeno ng'ate mwali nga mwali ali ku TV abeeno ngamba abeeno ng'awulira naye omusajja alina omukyala asukka ku omu omukyala w'amatu gaba bweru ne waba neiba nga yayitawo alowooza gujja ate alemu obutawulira omutema ennamba oddeyo naye gwe amanyi oli waawo ne mwana akuyimirizaawo essaawa ezi toolina gy'olaga olina okujja kakati mwe mbasaasira naye omuntu alina abakyala basukka ku omu buli mukyala amatu gaba bweru awulira ajja azze ayinza n'okugulawo nga tonnatuuka naye bw'oba olina omu bambi okonkona we weddamu simanyi mumpulira naye nga baabuuza mwebali bawulira saabanyumiza ekyafaayo ky'omukyala eyasuza omusajja ku luggi omusajja n'akonkona nga mwali n'ayimirira ku sheedi n'akonkona omusajja ne yeebaka ku sheedi ne bukya paka ku 12 n'amuggulira n'amuga wasuze wano wasuze bweru lwaki tewampise naye nga baamuyisenga kyayingira bambi ntowe tekufuuye nnyo yingira nkutereko kyayi ng'omusajja tanyiga nkutereko kyayi empewo erabika yakuyiseemu nnyo omusajja n'ayingira mu nnyumba n'anaaba ng'obusungu bw'alina kyeyakola bw'ati n'afuluma yajja n'abasajja babambulako mabaati yonna n'agijjako amabaati n'atambula yamukonkona awulira akali mwe kyembagambye simanyi nsi gye mulimu naddala nga Allah takukoze eki takusaasidde nga gwe wafuna si muntu kubanga bwe tubeera mu maka muno tulinamu abakyala babika ebyo buli omu owuliriza ekika ky'olina ekika ekisooka ye mukyala nga omubuulirira akyusa mugaa kino munaye kikyamu n'akola ki obusiraamu tebugamba bwe butyo ekyo kyokoze si kya buntu ng'akyusa awulira nga ne woba omufunidde beewaabwe ne boogerako naye akola ki akyusa sajja bamuteerayo amazzi ng'akyusa sajja tebamuwa mmere ennyogoga ng'akimanyi musajja tebamubuuza bibuuzo ng'ali ku luggi ng'akimanyi so si bano abakyala ng'alinga omukozi wa mu education amala kukubuuza bibuuzo okukuggulira ovaawa kyandudde mu ddalasa osomyeyo ki obadde ne baani mpa ku ssimu ye oli nno ku luggi yaayogera ali munda ne wabeerayo sebudu ojja tuulanga mabega ne wabeerayo ekika ekyokubiri ntegerekisi ye mukyala nga ye takyuka ng'aga nti nze bambuulira byakola ki byaggwa nga ne bw'onooyogera otya tasobola kukola ki takyuka ne bw'oleeta bannyina ne bw'oleeta bassenga be ne bw'oleeta basseeka aga nze bambuulirira kyaggwa era nga tolina kyosobola mugamba nga buli wogezaako mubuulira bw'oti mujjawo arguments kuyombagana oyo amagezi g'enkuwa oyo temuteekeddwa kubeera aba oyo mulina kwawukana agamba nti nze teri ambuulira sisobola kukyuka ne bwabeera musajja nga bw'atyo bwafaanana nga ye tabuulirirwa ye agamba nze najjula
ne bw'oyogera ebyenkana bitya ne bw'oteekako emisomo gy'abaseeka kubanga abasajja abamu babateerako emisomo gy'abaseeka bakyala baabwe nga mukyala ayagala okyuse agagenda noofumbirwe seeka busa genda mufumbirwe era luli twali tuziika enkowaawo twali tuziika ani sangawo omuvubuka najja nanga mwebale kutusomesa seeka naye njagala kukuleetera mukyala wange koze kiki kyotegeeza njagala mukuleetera abeere ewuwo koze kiki kimbibiri musomo gwo kimbibiri seeka bosa yagamba kimbibiri seeka ati kamukuleetere ddala obeere naye kasajja ako sisobola nakeerabira kuba nali simulabanga nako tusisinkanye enkowaawo ku muzikiti akati mulimu abantu nga tebabuulirirwa kyala takujja kamu naye negwaŋŋamba simumanyi kimbibiri seeka yagamba kimbibiri seeka bosa yagamba kati kamukuleetere ddala abeere eyo akati mulimu abantu gabbo tebabuulirirwa buli olaba omusajja gw'olina mu maka nga tabuulirirwa naye bamubuulira takyuka obanga olina omukyala ne bw'omubuulirira takyuka nga ne bw'omuyita bw'oti mulina kujjawo oluyombo oyo temuteekeddwa kuba babiri era abo b'osanga nga basula ne mu ntebe ne bw'omulaga ensobi ate ofundikira gw'oli muki gw'oli mu nsobi ntegerekisi omukyala ekika ekyokusatu yoyo omukyala amanyi obunafu bwe weakness ye n'akubuuzanga nti wensobezza nkola ki ontereezanga oŋŋamba era ne bw'aba afumbye emmere n'alaba nga tegiza kubuuza bikuwomedde naye mulimu abakyala n'ogeza n'omugaa nti esiridde enkyokerako gujjo gifumba ntegerekisi mulimu abakyala nga tebalina mpisa empisa kikulu mu bakyala ate eddiini yokka temala eddiini erina okugebererwako ekigambo mpisa era nabbi byombi yabyogera nabbi yali badde agamba ddiini naye byombi yabyogera naga nti idha jaakum man tardawnahu diinahu wa khulukahu fazawwijuhu abajjidde ena ne musiimako empisa n'eddiini nabbi yogera ebintu bimeka eddiini yokka temala eddiini temala ku sayidi ya musajja nga talina mpisa ate eddiini temala ku sayidi ya mukyala nga talina mpisa alina okuba nga omuntu alina ebintu ebyo eddiini n'empisa era ebisumbuwa abafumbo ffenna ayo wali challenge awo abamu balina eddiini tebalina mpisa ng'omulabira ddala eno bamutenda naye ng'empisa temukola ki temuli nolaba omukyala nga yeebikkirira oluusi yakulira n'abakyala ku kyalo naye ng'awaka gw'omubejjagala oga nti nina olumbe lwa ssaala nga naawe omukyala akulaba eddiini ogirina naye ng'empisa temuli aga natomera nejjusa naye lw'abaana akati abakyala ebyo ebika ebisatu kikulu amanyi obunafu bwe n'akubuuza n'amanya wa weetaagisa okutereeza n'akola ki n'atereeza niwabeerawo omukyala gwe babuulirira ng'atereeza naye ono agamba nti ye ali complete baamubuulirira era ye mukyala gw'ofuna ntegerekisi n'ogezaako mubuulirira oba omulaga ensobi n'aganze nalabalaba dde abasajja kasita owulira ng'omukyala akugaa nti yalabalaba dde abasajja si gwe asoose ebyo baabikolaakola dda baabinkolaakola dda omanya bumanya nti wamira kigagi omira kiki kigagi oli ku lumbe lwa kirago n'olw'ensonga eyo amaka geetaagamu emirembe kibulaba Allah agambye nti wa min ayatihi an khalaqa lakum wa fi anfusikum azwaja litaskunu ilaiha be balina okuleeta emirembe awaka be balina okutebenkeza gwe ne wooba onyiiza omukyala yakutereza
akwogera ekigambo kimu n'akusembeza. Kuba gwe ne wonootumbiira omukyala n'akuleka mu butumbiivu bwo, ne bw'onoonyiiga n'akuleka mu kunyiigako nga tasobola kuzza, ojja kunyiigira omwaka. Kati omukyala kitegeeza alina amaanyi ebitundu 78 awaka bye bifuga amaka, era amaanyi gaabwe gali awo mu bigambo, mu ntunula, atunula butunuzi bw'ati n'omanya nti oleeta buleesi bagenyi ng'ojja ozunga nabo, mujje tugende tulyeko awaka, lwaki tulye ku kacaayi? N'otuuka awo ne kikuggwako, n'abatunuulira, n'otandika ga nkoze ntya, n'oswala, n'ogaa toleese ku caayi. Tewantegeezeza nti onojja n'abantu ngeri gye baagala okunywa ku caayi, omu yeeveemu ateekeko ki ate naayogera bawulira. Kyekolinga gwe oyinza omukuba, era awo wennyini w'otuuyanira n'ojjayo akatambaala n'ogaaka bagende mbeeko kye mukola. Naye oba waakabawerekera bw'oti, ye kennyini asooka okukubaka n'agaa nti ssebo misita, bw'obanga ojja wano n'abagenyi bo osookanga kukola ki? Kuntegeeza. Naye gwagamba bamutegeeze amaka gaani? Gate gage gaawo, gago ga musajja. Kivula nze neewunya bantu bafumbirwa bakyala, n'ogenda mu maka ge, mulinayo emirembe kiki? Mumbuulireko. Olaba emirembe gikubula mugago ge weezimbira, olwo agatali gago akugamba bigambo kyawe. Abaali bakikozeeko mutubuulire babagamba ki? Kati tulina okubimanya nti Allah yagamba nti bwe balina okubatebenkeza musobole okutebenkera gye bali. Bw'oba omukyala waba tasobodde kutebenkeza, oli ku buki? Ku buzibu, kubanga ova eno n'ebizibu, otawaanye, sente zibuze, ate n'oddayo n'akucunya. Kubanga bo bambi balinga abali mu jjana, ayoyabuyoya n'akuweereza message, leero twagala ngege, n'atamanya gwasaba engege yazifunye. Baabeera awo n'asaba, njagala kino, njagala kiri, njagala kino, njagala kiri. Tegerekisi. Kati baganda bange ekigambo mulina okumanya nti abantu abo kikulu. Naye mbadde njogera nti ku bimu ebireese obusambattuko mu maka gaffe kyeki? Obwavu mbumaze, n'enjogera ekyokubiri kibadde ki? Amasimu. Ekyokusatu kibadde ki? Ekyokusatu kye mbadde nnyonnyola nti omukyala alina okuba nga alina eddiini n'empisa. Kasita eddiini n'empisa bibula, kwe kukaaba, bye bizibu. Era Allah agenda vunaana nnyo abafumba ababiri, either abasajja oba abaki? Abakyala. Buli omu atunuulire wa waali azaamaanyizza munne. Abakyala bali azaamaanya nnyo abasajja ku hakki yaabwe, Allah gye yabafuulira halaali gye bali. Kyala n'asula mu ntebe, n'asula mu katanda k'abaana, musajja n'abeerawo ku bunkenke nga teyeetegeera. Bw'owasa owookubiri, olwo olutalo lwakumeka, ne lwegatta ku butaba na mpisa, ne muttunka. Naye obulyazaamaanyi obwo ffembi, either bw'aba musajja nga yali azaamaanyi omukyala, omusajja agenda kusasula obulyazaamaanyi obwo. Bw'aba nga mukyala yakola effujjo ku musajja n'amulyazaamaanya, agenda kusasulira obuki? Obulyazaamaanyi obwo. Buli omu alina okulaba ng'azannya loolo ye. Bw'olaba omusajja ng'akulyazaamaanya, ntegerekisi, gwe tuukiriza Allah kyakwagalako okukola, obulyazaamaanya bwe mukwasa ani? Allah. Gwe tuukiriza bibyo.
naye bwe tunayagala zenkanenkane tuvuganye yakoze kino nange nina okukola kino, yakoze kino nange nina okukola kino. Ensonga endala ereese obusambattuko mu maka okusuulawo obuvunaanyizibwa naddala ku sayidi ey'abasajja. Abasajja abali wano n'abatali wano abawuliriza mubeere nnyo ba buvunaanyizibwa nnyo eri awaka naddala eri abaana bammwe. Mulekedde nnyo abakyala abaana. Mukyala n'atuuka n'okukola emirimu egy'okukakaalukana aweerera abaana be ate ng'oli mulamu. Bwe mba temusobola kuweerera baana na kulabirira baana na kutwala buvunaanyizibwa eri baana be muzaala mu bakyala, ekigambo ky'okubikkula sikaati z'abakyala kye mba mwenenya. Kyentegeeza kye ki? Nti temubazaala mu baana, temuwasa, oba tosobola kutwala buvunaanyizibwa. Naye n'ozaala mu mukyala oyo n'odduka, mukyala n'attunka n'abaana n'abaweerera n'awaayo sukulu fiizi naye nga kitaabwe gyali. Kivulaba abakyala obasanga baga nti nze maama, nze ani? Nze taata. Abonaabona. Omukyala atalinga musajja. Omukyala gwa mangu katale buli w'omuzaalamu omwana bw'otyo oba okendezezza emikisa gye 3 emikisa 40. Kakati mufe wano abaagala abakyala nga twagala okwongera. Waliwo ayagala okwongerako alina abaana ow'abaana abana. Waliwo anoonya n'aga nti sheekhe nonyeza omukyala naye ng'alina abaana 4 oba 5. Naye senga bakuleetera ne baga nti kaana kato tekazaalangako, okola otya? Buli omu tamwenya n'oga sheekhe ali luddawo oyo. Kitegeeza bo emikisa gyabwe bava mangu katale. Kati munaabazaalangamu nga temulina buvunaanyizibwa musudde akaki? Akatale kaabwe ebitundu 3 oba omaze obikendeeza. Kasita azaala omwana asooka, kasita azaala owookubiri era 3 ne bigwa, asigaza ameka ku 100? 4. Omuzaddemu owookusatu olesaawo asigaza 10. Tubula bulwaleero nabagamba abakyala nakati nkiddamu ku mulembe guno gwe tuliko okusanga omusajja atwala omukyala alina abaana oteekeddwa okuba nga olina ebintu ebyo gw'omukyala, eiza ng'olina ssente. Ate kitegeeza agenda okutwala, tagenda kutwala nti akututte lwakuba akwagala. Ayagala ki? Ekyokubiri ng'oli mulungi kaalaala, ate ekitasoboka ng'olina ebintu ebyo. Oli mulungi wayitawo tuganga obulungi busikiriza. Mukyala Allahu akbar, waawo oyo kyaga olaba oyo nno mulungi naye alina abaana baaba. Noga nti sheekhe ne bw'abaana 4 kusinziira we mulabye oyo ankola ki? Ankolera. Oba eiza ng'alina ssente naye mubazaddemu ne mumuleka awo ne mubasuula akatale. Era nsaasira bakyala batu abaana baffe naddala ku mulembe guno abeegaba mu basajja aba haramu ne babazaalamu. Mugenda mwegabaagaba onaakuwaguddeko ekiwagu, oli enkuta, oli ow'omunwe, onaakuzaddemu. Allah n'abaleetera ekizibu. Allah agenda omuntu agenda n'abeera awo omukyala ng'ajoga Allah bw'azaala wano bw'ayenda kooli bw'ajjamu embuto kati bw'ayagala mbw asetolinga eri Ssezzooba n'agenda amuleetera abalongo olubuto lw'abaana aba n'abayiwawo omulundi ogwo olumu ng'amusasula bano bulijjo bajjamu ne bonna kati bazaale lumu embuto ze waakajjamu. Olumala okuzaala abalongo nga Ssezzooba abatya balongo baavuwaza kuba talina ddiini nga dduka. Oyo tavudde ku maapu. Gwe bayinza okugaa nti oyo Naalo ng'alina abaana 3 anoonya musajja n'ogaa nti nja mmweŋŋanga. Era omala kusinziira nnyo nga naawe eiza olina ebizibu byo baakugaanagaana dda n'ogaa nti oyo ajje tusinde ffenna ennaku. Akati kyengezaako okubategeeza kye ki?
temusuulawo buki abakyala emuba mubawasizza ne mubazaalamu abaana mubalabirire. Abakyala bemulaba abagenda ku byeyo eyo ne babeera eyo mubawalabu bemuyita bakadaama, ennaku gye balina abaana be mubazaddemu nga temubalabirira oluusi ye batwala naga nkolerera baana. Era bangi abasinga obungi naga kennatuuka eno njagala kwawukana na musajja oyo ku nnaku gye yandabisa kasaamala okutuuka mu maka g'omuwalabu ne bamusasulayo emyezi egi n'amanya nti wano bampaawo ekinaana n'ogujja kinaana naga kati munfunire amagezi agaawukana ne Sulaiman. Ku nnaku gye mubalabizza ye balesaawo amaka. Omuntu teyalivudde mu maka ge ng'ali abaana be we bali, waasobola okwefumbira emmere n'agirya n'agenda mu maka g'omuntu nga bamukozesa, ne bamuwozesa engoye, ne bamuwozesa ebintu, ne bamuyimiriza ekiro kiramba, ne batamuwa na kyamisana, naye nga mmwe musuddewo nnyo obuvunaanyizibwa ate mwagala okwegatta mu nsonga z'obufumbo. Temufaayo mu kuzaala kwammwe, mumuzaala buzaazi, kubanga mmwe temugwa katale. Wakati wano kizibu nnyo nti olina enzaalo mmeka nti zikulabikako, nyabamu muli baana abawera, naye olw'okuba enzaalo tezibalabikako mmwe temwefiirayo, kubanga omanyi w'oyagalira wonna osobola okuwasa yina bw'okola ki bw'oyagala. Naye ate bo buli we mubazaala mubasuula akatale n'anoonya bane mubeere babuvunaanyizibwa ku sayidi eyo. Mubireese obusambattuko mu maka gaffe kwe kusulawo obuvunaanyizibwa. Mukyala n'omuteeka mu nnyumba n'omuddukako, n'omuzaalamu abaana n'obamulekera. Mukyala n'omubonyaabonya talya mmere. Mu bimu by'oba osaba Allah abikuwe wowasa omwana w'abantu, fuba nnyo okulaba nga tolemererwa kuliisa mukyala mmere. Temumanyi bulumi buli mu njala, naye omukyala n'atuuka n'okwegomba okulya ku nnyama, naga nina amaddu g'ennyama nga tasobola na kugifuna, wabula ggwe olina ekintu eki ekiro otabuka, naga nti gundi alinga aliko ekitambo ekimwambala ekiro. Yolwo omukyala yannyumiza awo ng'akaaba amaziga ku nnaku gy'alina mu musiraamu, ng'ate muyitirivu wa kusaala nnyo, bw'omulaba bw'otyo olina n'omuwa obwaziinyi. Ku ndabika gy'alabika n'ogamba nti onajja twaziiniranga. Niyaŋŋa nti sheekh omulimu gwe nasigaza wano awaka kunaaba janaba ku makya, sirina mirembe. Ekyo ekya janaba sitoma aginnaabisa titalina kyampa, kulusi tusula enjala ate nayagala akwekateko ekiro, wabula nasigaza ekizibu eki kunaaba janaba. Eyo ibaada bw'eba empeera Mungu azigaba, ezo zazimpadde, naye sirina ssanyu. Mmwe mutuuse abantu abo. Okwegatta kubanyumira nnyo, naye ate obuvunaanyizibwa, omuntu okuba n'obuvunaanyizibwa kano kino kankibagambe tekitegeeza nti olina ssente. Kye bayita okufaayo si ssente. Mubeere abantu abafaayo wadde tolina mu bunaku bwo, n'ebitaano bitetenkanya ne munno, n'olukumi olutetenkanya munno n'amanya nti olukumi lwe luliwo, naye ng'olaze okukola ki? Okufaayo. Naye mwe abasulayo obuvunaanyizibwa nimbeera nga ti ate ne musula obuvunaanyizibwa ate ne bakuwulira nti ate wafumbiddwa egindi. Yagenze eyo alinda ejje ye yafumbirwa, alinayo omukyala alina ku ssente, abeeno takyabamanyi, yabazaalamu ekyakoma. Gwani yagamba nti olwozaala mukyala kitegeeza kumuddukako. Abo baana musaayi gwo, balituuka nno mu myaka egy'okkula nga olabika okuze naye nga tolina mukwano gw'abaki gw'abaana. Abakyala bano mbegendereze nnyo, buli w'omubonyaabonya atuuza baana be. Gulowooza lwaki Allah yagamba nti inna min azwajikum wa awladikum aduwwun lakum, abakyala bammwe be mulina n'abaana balabe.
omukyala nga yakuŋŋaanyizza abaana be n'abannyonnyola ebikwatako tebasobola nakuddayo kubuuza ne bw'ojja nga obuveera bwe temumanyi nti nze kitammwe nga butunula bukutunuulira Mariyamu nze nkuzaala nze kitaawo ddala nga kakutunuulira bwe kati kubanga omukyala yakannyonnyola abaana nga baakoze miitingi n'ennyaabwe ne bakukyawa bakutta temwalaba wano ekyali Makerere mu Kikoni abaana n'omukyala abatta kitaabwe ne bamuziika mu ttooyi ate mwe bagenda naye nga bakeera ku makya ne bakola susu ne bakola pupu nga bamuteeka awo abaana beegatta n'ennyaabwe ne bamutta ne bamuteeka mu ttooyi y'awaka ne bamuteeka mu kiveera bo ne bamuzizika omwo nga bakeera ku makya ne bagenda mu ttooyi akati mbeere babuvunaanyizibwa omukyala kaali kukyayisa abaana bo n'abaga nti kitammwe oyo mmulaba yabansuulira era nze amagezi gembawa bwe mubanga ozadde mukyala abaana bano abakyala abeeteekamu ak'okwewunza ne banoba oyo agenze simanyi akoze bwakadaama afunyefunye ku busente azze ataddewo emiyembe azze ataddewo emitimbo alina akabizinesi oba kaduuka bw'obanga olina ssente z'owo abaana bo kababi bano abaana abali awaka ku ssomero twala obuvunaanyizibwa olabe nga gw'osasulayo school fees togezanga n'owo omukyala asasule school fees z'abaana abaana bajja kukula nga bamanyi nti maama waabwe yazikola ki kemuli munyiigamu akantu nze mbaweerera wano twala obuvunaanyizibwa ogende ku ssomero obwe school fees z'abaana nga bakulaba so si kulekera mukyala kaali kujjamu obwesigwa nannyonnyola abaana be nti nze mbaweerayo ne bw'olirayirira mu Kulaani noga abaana bange mulete Kulaani njirayire bulijjo sene nze nziwa nnyamu baliga nti okootakoota mugaaki twala obuvunaanyizibwa abaana bakulage nti weetabye mu buvunaanyizibwa bwabwe kusomero gendayo sasule nirika kusuulayo gwa naggaaba ye omukyala anoonya wali kunafuya olaba muyumbamu katone bw'ati naga nti ennyumba tugigabane esente zasereka wano nagenda wa taata nampa amabaati 8 gali kuno tojja muga nti gajjeeko aga ati ate nazikuwa mu 2021 sente zakyuka zalinnya ki gojja kubalamu amabaati nti gagula emeka ozibalaawo okube calculator age nti we nazikuweeranga ena ez'ennaku zino si ze ziri agenda okukubisamu bw'ati ng'akubanja $8,000,000 hali nga either gwe kennyini ng'olina okusala amagezi wejjewo mpolampola ogende nti sijja kufiira wano oba okukola ki okusigalawo mukole ki era amagezi gembawa kyebigambo byange ebisembayo naddala fe abakyezimba bw'obanga opanga amaka go togapanganga n'omukyala bw'ozimba nnyumba mbw agendeko ewaabwe aleete ku seminti akuyambe ku ki ng'obuvunaanyizibwa Allah yabuwa ggwe zimba ennyumba yo nga tekuli sheya ye omuzimbire omusuzeemu ng'amanyi ggwe omusuza naye poloti ogisasuddeko bakubanja $3,000,000 n'omuyingiza mu ddiiro ati njagala kuzimbira wano kubulako obukadde 3 kazi watu nadduka ewaabwe n'abuleeta nagasasula kaali kuyambako niwe kali bakasawo ka seminti bwe kati oli mwekuulira mu mulago kola ebintu byo bikole n'omukyala alina sheya ku maali yo ng'omaze kufa ye bino bimugira ne mugatta n'abakyala kebe bizinesi ogatta otya gwe omusajja bizinesi n'omukyala mukyala akole bizinesi yo nebeera ku yiyo kalinga mukwano gwange ono oli musawo ng'ate ogatta n'omukyala nti alinamu naye kapito kola ebyobusawo byo bibyo empiso zo zizo n'amakerenda go
niyo olugira eyo bizinensi nno gyawasizzaamu omukyalo owokubiri nze nagiyimirizaawo basajja musasula bubi nendeeta ssente zange kati omaze okusitula awuza bwatyo mumaze okusitula kyokka kati ompasa nkulaba ng'onzizizzaako aye naawe ogenda okulaba nga bambi galinga amaanyi ge omukyala muzimbire omukolerere ate era Allah kye yagamba gwe olina okuyimirizaawo amaki muleke tusheyalinga n'abakyala bizinensi nakuzimba amaka go gazimba bino byaleeta aguze entebe alhamdulillah aleete oba aguze ebitambaala ebitimba ku ntebe oba aguze dayiningi oba ebyo byaleete naye kikwatagana mu kugula poloti mu kuzimba ennyumba kuba ebyo ne mba mwawukanye okwata bukwasi ntebe ze noga entebe zo ziizo genda nazo naye omukyalo ga nti ku poloti kuno ku kibanja kuno kuliko ssente zange oyinza kinnyonnyola otya abantu nga bakutadde mu erosi kuliko ssente zange miliyoni 8 mbadde ng'ebweru nga musindikira ssente oyinza okyejjako nimwe mugenda ne mwagala okuyita mu bwangu bw'abakyala mwanguyirwe enkulaakulana ne mutamanya nti mwefeebya aga amagezi nga wammwe basajja omukyala muleke akole ebibye nammwe abakyala amagezi gembawa mukole byammwe leka kusheyalinga na musajja kola bibyo poloti yiyo ekikuleesa omusajja akusayiningireko nti tugiguze nze ne mukyala wange nga ffenna tutegeera teri akakiddwa lwolifa abeewaabo b'omusajja ono lwojjo bategeera bajaga twagala kugabana bintu ate nga gwogamba waleetako ki saafu kati ebizibu biri awo bingi mubitunuulira biitirivu kola ebintu byo bibyo omusajja amanye nti olinayo polotizo naawe omanye nti alina ebibye naye nga temusheyalinze bizinensi ng'abaki nti oli alinamu amaanyi ntegerekisi nze nninaku omusajja gwe mmanyi obulungi musajja mugagga alina bizinensi naye kasita yaziyingizaamu omukyala yamukumirako ssente n'amugaa 2 gikumala haji nga bannyusa akawungeezi n'amugaa 2 gikumala amanyi bwamuwe ennyingi agenda kutabuka awase amuwengi amuga olagawa nti namasuba naga gumu kitundu mumuwe gumu kitundu n'agumuwa n'agenda kubanga amanyi bwaziraba n'amuwa era bino bibagize rero tukoze mmeka tazimuwa amanyi ajja kumuzzaako abayise mu bizibu bino byennyonnyola ababikaabiddemu amaziga bwe mulituulako nabo bwe mulitegeera bye njogera buli wonoosheringa bizinensi tegerekisi ne mugigira kati olaba ono Jawado alina wano restaurant n'ageza agireetamu omukyala n'abeera ne order lwaliga nti makumbi bamuweeyo omutwe gw'engege naga togeza n'ogumuwa tukyalina bakasitoma ate ogaba bugabi awo lwolitegeera naye bw'obeerawo wekka mu bizinensi yo gwokola ki kusalawo bamuwe kino kikole bwoti kino naye kasita omukyala atandika ssente ozitwalawo nkulabye wajja wano emitwalo 2 ogatuttewa kuba amanyi olina gyogakola ki gyogagaba beera mu bintu byo n'omukyala abeere mu biki mu bintu bye awo oyinza okutandikira omulundi ogujja biidhinillah atutunuulira ensonga endala wetunaamala tuyingire mu musomo gwaffe omulala biidhinillah gwe tujja okutandika ekitundu ekisembayo kyekya wiiki ejja kyokka tumalirize tugende mu musomo omulala biidhinillah nsaba Allah nga bw'atukuŋŋaanyizza ffenna wano atukuŋŋaanye mu janaaye firdaus atumalire ebizibu byaffe biri mu maka atumalire ebizibu byaffe mu bulamu buno obw'ensi atukingiriza obwavu n'obukafiiri atuwa abakyala bannaddiini atuwa abaami bannaddiini tumusaba Allah tukingiriza obunyoomofu
tusaba Allah tusitule madaala kuno ku nsi ne ku akhira era tumusaba Allah atuwe enkomerero ennungi atulongoseze eddiini yaffe tutuuke mu maaso ge nga tuli basiraamu abannamaddala atuwe enkomerero ennungi innahu waliyu dhalik walqadiru alayhi. Waliwo ensonga gye njagala okusembyayo, ensonga ekwatagana ku mpisa naddala mu ddiini yaffe n'ey'obusiraamu. Mulaba nnyo naddala ennaku zino social media efuuse social media ku kigambo ky'okubulwa empisa mu bavubuka abato, engeri gye bakozesaamu ennimi zaabwe n'okuwalampa abantu. Tukwate empola, empisa kikulu. Omuntu okusoma eddiini nga talina mpisa taba na makulu. Empisa kikulu. Lakad kaana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Mulina ekyokulabirako ekirungi kya nabbi sallallahu alaihi wasallam. Yali atusinga mu buli kintu kyonna. Omutunulira abantu Allah bazza asitula amadaala mu irimu. Empisa kyekikulu. Empisa buli bwe zibula irimu efa n'ekitiibwa. Kuddaawo ku social media omuntu n'awogaana. Obuzibu tufunye ku mulembe guno, abantu baagala nnyo okwogera irimu ate tebagisomye, ate Allah n'abamma empisa tebazirina. Ne bagatta ebintu ebyo. Tasomye busiraamu ate n'empisa takola ki? Ate ne twagala ennyo okubuulirira. Bano ekigambo ky'okuvuma kibi nnyo nnyo nnyo. Kuvuma abantu kibi. Somesa abantu babuulire obulungi, obaagazisa obusiraamu. Bw'olaba ekikyamu okinnyonnyole nti kino kikyamu, kino kye kituufu, so si mu mbeera ya kuvuma. Abamanyi we baasirika, abatamanyi baasuubira nti be baliwo. Kasita abamanyi basirika bawa omwagaanya abatamanyi okukulembera ekisaawe kyaki kya irimu. N'osanga nga irimu ejjuddemu bantu batamanyi, batasomye busiraamu. Tebasomye busiraamu ate baagala nnyo okubuulira ate tebalina mpisa. Kalwala katambye bwedda kendaba kayitirire nnyo. Era omuvubuka oyo njogedde naye olwaleero. Nimbako ebigambo bye mugamba. Naye kinkoze obulungi yeetondedde abantu. Ye tosobola kuyisa kigambo mu kamwa. N'ogamba Mr. Kyeyune, Muzeeyi Nkata. Olwo ebintu by'owulira nga tosobola na kubimalayo kubiwuliriza, owulira ensonyi. Seeka Nkata musajja mukulu. Alina emyaka egikuzaala. Kuga nti Muzeeyi Nkata, Mr. Kyeyune, tosobola gaako nti kale Sheikh. Yaabo tosobola kubasinkana wantu n'oyogera nabo. Oluusi kyoyogerako kintu kirala nnyo. Osudde ekitiibwa kyo kyali mwana muto, abantu abaali kuwuliriza mu kiseera nga ne baseeka Nkata tebaliiwo, nga Allah yabatwala dda. Ate oyo noona. Omuntu ng'anoonya irimu alina kuzimba misingi. Akiristi muvumanga mu nze ne mutavuma bantu ng'abo. Kuba nze siina mutawaana, nze wonvuma nze amaanyi gange gali mu kintu eki. Nti ayi Allah, oyo gwe wamutonda musasule. Nze ndi eyo wange. Seereegana bantu. Duwatagatta bu video. Namuleeta ebigambo by'amaseeko obba kontanya. Oluusi omusomo gwa myaka 10 emabega. Oli n'aguleeta n'agugatta n'ebigambo ebikola ki? Ebiri oli n'alabira ddala nti seeka amuliko. Oli n'agatta bu video bw'abantu nga basatu. Bintu ebyo si bituufu. Abantu mbaleke basome eddiini yaabwe. Abantu mbabuulire obusiraamu obutuufu. Kakiringa ennaku zinera bwe tulaba waliwo omusajja simumanyi atera nnyo okudda mu buvidiyo n'akwata buvidiyo bw'abaseeka naye n'ayogera. Ekyo si kituufu seeka kyayogedde. Kakati ekyo omuntu atasobola na kusoma Kulaani ng'agikutte bw'ati. Kati lwaki aba asumbuwa abantu? Kulaani gy'akutte bw'ati n'okusoma aya azisome mu butuufu bwazo tasobola. Olina n'asumbuwa abantu ne babeera ku ekyo ne babeera ku ekyo. Banaye obusiraamu muleke baseeka bannyonnyole ebintu ebituufu. Bw'oba oyagala kuyimirizaawo nsonga yo mu bubuze bwayo, ginnyonnyole nga yo. Oleete obujulizi onnyonnyole. Naye leka kuddira bigambo bya seeka obikwate ojereegerere
naye nga ne Kulaani gy'okutte tosobola gikola ki ekyobola ebiseera ebimu saagala nnyo kudda mu bantu kubanga oyinza okudda ku muntu n'omuddamu nga levo ye ya wansi ate ne munyiizaganya buki munyiizaganya kuba mulimu omuntu bambi gw'olaba nga jaahiru murakkabu waliwo obutamanyi obwannamaasansaana ng'omuntu olaba kyagezaako okwogera tamanyi nti takola ki kitamanyi gw'omuntu atasobola kusoma Kulaani oyimirizeewo ebintu ebikyamu ebiriko n'obujulizi basahaba be bataakola bw'obiyimirizeewo obiyimirireko ogende nti biseeka byayogedde bikyamu agenda akwata seeka omu ku omu naye ng'omulimu ogwo mugule abaagugula bali Bulaaya bannabbide waliwo bannabbide abali e Bulaaya abaateekawo embeera eyo kigenda ng'obaddamu abasalafu abo genda ng'oddamu gwono oddemu mooli ogw'omulimu mupange eyo purogulaamu waliwo abaagintegeeza abali e Bulaaya waliwo bannabbide abali awo abataagalira ddala agenda oddemu booti ddamu gundi kwata akaagunji okaddemu ebyo byaki ebyo n'olwensonga effe tetujja kudda mu buli muntu yenna tudde mu buli atamanyi n'abatumalira obudde n'abaleekaana obuleekaanyi tubeere awo ate tubeere mu lutalo lwa kuleekaana na baki abantu basome eddiini yaabwe bagitegeere nammwe tubasaba abasiraamu mutunuulire abantu be muggyako eddiini yammwe mulime nnyo kubeera awo nga mulinga kitengejja buli ekijja kibazunza buzunzi olinaga abinsobedde seeka mutugamba edduwa ya 40 si ntuufu naye ate raba ono atugambye entuufu gwe totegeera gwe omuntu wayogera tosobola kwawula bigambo nga musobola okwawula ebyakatemba nga musobola okwawula ebyeddiini bye tosobola kutegeera omuntu n'ayogera ekigambo ky'eddiini n'aleeta obujulizi n'ono n'ayogera n'ogaa nti bikusobedde seeka mutusomesa nti baatidde ziri haramu naye ate raba ono byatugamba kati ekituufu tugoberere ki totegeera bulungi kubanga otegeera gwe kennyini Allah yakuwa amagezi agaawula osobola okuwulira omuntu ng'ayogera obusiraamu buno ddiini ya bubumbwa omuntu bw'ayogera ebifu gwe kennyini mu magezi go Allah ge yakuwa osobola okwawula nini mbeera awo nga muli awo mmwe temwawula buli kiseera eva buli ekijja yakati tugoberera ani ono atugambye edduwa ya 40 ntuufu ate mwe mutugamba si ntuufu kakati bitusobedde tonnategeera busiraamu tuule wansi musome obusiraamu bwe tunaaba tusomye obusiraamu tujja kubutegeera bulungi gwe kennyini osobola okusalawo n'amagezi go bwe bakulaga omuliro n'amazzi tobyawula temubyawula ebyo lwaki tosobola kwawula omuntu n'ayogera naga nti nabbi gwe kennyini mu magezi go ti ku mulembe gwa nabbi kyaliwo basahaba baakikolako busiraamu bugamba ki ono agamba ki obusiraamu buno ddiini ya bubumbwa kene eddiini yaffe teringa y'abalokole bapasita nti omuntu ajja buzzi n'apanga ebintu bye bikyamu nga bwe nalaba bapasita abamu bali Nigeria bambula omuntu ebisiraani ng'omukyala ali bwereere ne bamutuuza mu bbaafu bwe bati ne bamutawaaza wansi mu bitundu eby'ekyama abakyala nabalabye nga pasita niwabeerawo pasita atudde wali alina nnika mpya bwe bamala omutawaaza bwe batyo pasita omulala n'amuwa nnika yambala eyo ebisiraani bikuvuddeko naye nga abakyala bakulu temwabirabye n'amusimbula n'ebiziga eno mu bisambi n'amugiraagira mu kyaki nga tebatuddemu ne bali abantu basimbye layini bwe bati ebyo tusobola bikola mu busiraamu bwaffe buno gweosobola okuleetera abaseeka saagala kugeza nakunzi osobola okutwalira abawalimu ne bagira bwe batyo mukyalawo n'amutawaaza wansi nti kyamwambulako bisiraani okisobola wali okirabyeyo eyo omwalimu ne tumuwulira tukola tuti nti akikola ku bakyala baffe n'abawa n'ennika wali olumala okugira bw'atyo waliwo pasita omulala ali wali alina nnika n'amugaa kati yambala eyo era omuwala n'agikwata mukyala saagalagana muwala mukyala n'agikwata n'ajamba bali mu kyaki ensi eraba mumwagala tutuuke awo abantu nga bajooga eddiini
bagizanyira mu buzanyizi buli omu aleeta bibi byateekawo olw'okuba bali ku social media okutte ne Qur'ani tomanyi kugisoma obuzaabuza abantu ku ddiini ya Allah fe abamanyi nti enkya tugenda kusinkana Allah. Nze basiraamu atirisiti nkola ensobi nga yange ekoma ku nze saagala kukola nsobi ebo n'abasiraamu Allah gyagenda kumbuuza njagala atirisiti ambuuza ebyange niye okuyimirira mu bantu ne mbagamba nti kino kikkirizibwa nga tekikkirizibwa. Atirisiti nze nkola ezambi eryange erikosa nze ng'omuki naye saagala muntu kutuuka mu maaso ga Allah nga neekwasa. Ekyo sikisobola. Ne bw'oba ndaba nnina obukendeevu sisobola kubagamba nti kino kikkirizibwa. N'empalapalanya amanyi abamanyi baayawukana ku kusalako ebirevu n'obutabisalako nga nze njogera ebyo eby'ekitumbaavu. Ne wemba nkisala nkugamba nti ekirevu tekikkirizibwa kusalirwa kuba nkyagenda kuyimirira mu maaso ga Allah aba mbuuzeeko atirisiti ambuuze nze naye nti ayi Allah bwali bukendeevu bwange. Naye abantu okujja n'omusango nga buli omu aga nti oyo yatugamba oyo yatubuza oyo yatubuza oyo yatubuza era ne bwe mba nze nkoze ensobi oli n'agindaga bwenzira ku muzinda nenga eyo nsobi. Naye abantu babadde kimu abasiraamu abataawula mazima ku gatali maki buli kiseera ne mugamba bitusobedde okwabya olumbe kituufu oba si kituufu ate mutugamba olumbe luli haramu ate bano batugamba olumbe lutuufu kaka tukole tutya gwe bukyobeerawo gwe tosobola kwawula ebikolebwa mu lumbe by'otamanyi sooka otuule n'abaganda bakunnyonnyole biki ebibeera mu lumbe. Ka bino bimbagamba ebyabapasita pasita wa kika kyoyo pasita kika kyono afaanana bw'ati atalina na nsonyi bakyala baabanno ekyo kidiinidiini ebyo bipangirire ebyo n'osaasira n'abaana baffe ab'obuwala abalokoka ne bayingira ebyo mbu bansabidde ne mpona ebizibu we nali ŋŋenda ebweru bapasita be bansabira ne nfuna visa n'alokoka. Era olujjo n'omuvubuka gwe nattunse naye ku ssimu mu inbox yange mukyala we yagenda n'alokoka n'amugamba nti anze bwe nali nzija eno ebweru mu Jordani bapasita be bansabira obusiraamu nabuvaamu akati ambuuza oyo seeka omukazi mmukolera ekikuba ate mpulira mwagala kakati mulimu abasiraamu senga oba mba mmulabako bweti naalitambudde n'oluga lwange nabo mbeetaaga kugalamiza kukuba mbooko omukyala n'akulokokako yafundikidde aŋŋamba ate nina akasente ke mwagalako nange njagala kutambulako. Oba abantu abamu bajooganze ne bambuulirabuulira ebintuntu ebyo ebitajja baalaba oba bona bukiki kuguli n'akunyumiza ekintu kyolabira ddala nga mu magezi tekikola ki. Sheekhe gwe omukyala n'akulokako n'agaa yagenda alina bweru n'agaa nze ebusiraamu nabuta abansabira okujja eno baali balokole n'osigala ng'otuuka n'oyo mbeomwagala nnyo mb'olina ne ssente z'omusuubirako mweze mulina muzijjeeyo mu balokole waman yattakilla yaj'al lahu makhraja. Baganda bange eddiini obusiraamu kyekikulu okusinga byonna. Wallahi ne bw'osigala ng'ofudde enjala naye ng'osigaza obuki obusiraamu kyekyebbeeyi ye success obuwanguzi obuli cream success kufa ng'oli musiraamu. Oli wallahi ne bw'alifa nga si musiraamu ne bw'alitambula ensi eno n'agimalako ne bw'alibeera nga ye pulezidenti gwe balangiridde afuga Africa ne Asia ne Europe naye nga si musiraamu talina buwanguzi bw'afunye mu dduniya. Obuwanguzi bw'edduniya okufa ng'oli musiraamu. Wala tamuutunna illa antum muslimuun. Bye mwagala mu ssente ne musuula eddiini yammwe wallahi temuli. Ne bw'olifa ng'oli munaku naye ffa ng'oli musiraamu kusinga okufa. Wali olabe gwe baziika ne ssente olabe gwe baziika n'emmotoka ye. Bino tuli ku ntaana y'Obote yali pulezidenti w'ensi eno tebaagitulaga wano nga oliyo ki? Ani ali amukuuma tibakuuma pulezidenti gyali? Busiraamu kyekyebbeeyi. Wali ogenzeeko enkoowe baaziika BMK abadde ne ssente n'ogaa nti entaana ya BMK tunula bulala n'eyabano zonna ntaana eya BMK walaba etunula bulala twakaziika wano nga tulaba ffenna
abadde kabaka waawa w'omu UAE ow'e Dubai Khalifa bin Zayed byeyabadde nabyo engeri gye baamuziseemu ekyo tekikumala kuyiga nti obuwanguzi buli mu buki leka bye yalese baamuziise mu ttaka nga n'abamuteekayo si balangira si magye ne bamuziika mu ttaka gunoozanyisa obusiraamu Allah bwe yakuwa n'abukulondera ekyebbeeyi busiraamu ye cream success kuba muki busiraamu temugezanga ne muzannyira ku busiraamu abakyala tebabajjanga ku busiraamu essente tekuzijjanga ku busiraamu ebitiibwa tebikujjanga ku buki nyweza obusiraamu buli omu ekinnya agenda mu eki ogenda kubuuzibwa ng'oli bwomu ozuukizibwe bwomu saba Allah atuwe okutegeera era atutte nga tuli basiraamu subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta